amawulire ag'ennaku eri ensi yonna gonna munnange gatugamba nti Pope Francis asize ogw'enkomerero ku myaka 88. Pope Francis afudde. Papa kitalo ddala. Papa afudde. Papa ono ku lunaku olwa Sande yalabiseeko ku balcony ng'atudde awo era nga ku lunaku olwa Obi the city and the world. Kakati munnange obubaka bwe butyo bwasomeddwa wali ku St. Peter's Square Easter Sunday nga bubaka bwa Papa e Vatican April 25 yabadde Easter Sunday bwabadde bubaka bwa Papa era Papa yabadde mulamu Easter Sunday. Kakati munnange abubukeredde ku Monday ate amawulire ag'ennaku ne gabuutikira Vatican n'ensi yonna era Cardinal Kevin Farrell bwato yasomye mu statement gyasomye nti eri ba brothers and sisters n'ennaku ennyingi ey'ekitalo tulangirira okufa okwa Holy Father Francis. Bwatu n'ategeeza nti ku ssaawa 1:35 ez'okumakya olunaku olwa Monday, Easter Monday, n'ategeeza nti Bishop of Rome Francis bwatu munnange azzeeyo mu nnyumba ya kitaawe obulamu bwe bwonna abumazeeko nga yabuwaayo okubeera nga aweereza Katonda ne church. Bwe bubaka munnange Cardinal Kevin Farrell nga abika Papa. Akati Papa ono Pope Francis si musajja nti yakulira mu bulamu buli simple. Obulamu bwe bubadde buwanvu nnyo gye yava. Yakolako n'obwa bawunsa ssebo ku kiraabu emu n'asiimulako ku floor nga bono gamba nti asiimuula wano nga temusiimuddeewo oliwa n'ayita baketi n'akola ki n'asiimuula. Kakati munnange tuyinza okugamba nti yaveeyo mu bwa bawunsa bw'atyo munnange n'afuuka Jesuit priest. Mu bimpimpi mu kuyitiramu ku bulamu bwa Pope Francis yazaalibwa Jog Mario Bagorio mu Buenos Aires, Argentina. Ennaku z'omwezi nga 17 December 1936 kuba nkugambye afiiridde ku myaka 88. Kakati munnange nti ono Pope Francis mu baana abataano be yazaalibwa nabo ye yali mukulu waabwe era bazadde be baali badduka okuva mu Itale. Obuvo bwe obujjajja bwe bwa mu Itale kati eno munnange gye badduka olw'obannakyemalira obwaliyo efugabbi era kigambibwa okuba nti era mu bumpimpi mu bye yali anyumirwa nga nnyo amazina aga tango dance, anyumirwanga nnyo tango dancing, amazina gabanga ga ballet mu Argentina eyo mu music waabwe kale ganyuma nnyo gatera kuzinibwa musajja na mukazi. Kakati olwo munnange abadde era anyumirwa nnyo omupiira yalinga wagira local club, football club eyitibwa San Lorenzo era kigambibwa okuba nti munnange yali wa mukisa nnyo oluvannyuma lw'okubeera nti obulamu bwe bwataasibwa bwe yalumbibwa ekirwadde ekya pneumonia oba mu Luganda tuyinza okiyita pneumonia. Kale ekirwadde kino ekya pneumonia kikwata mawuggwe era munnange bw'atyo n'alongoosebwa n'andagwenga operation ne bajjamu ekitundu ku mawuggwe ge. Tiwaba yalidde awo abadde amawuggwe ge tegawera. Amawuggwe go amawuggwe gabeera manene. Bannasayansi bagamba nti singa babeera bagakuggyemu ne bagasaasaanya gasobola okusaasaana tennis court
akasaawe aka tennis abazanya tennis oba katugeze kale oba akasaawe aka netball oba aka volleyball nti osobola okugasaasaanya akamawuggwe ne gajjaako bannasayansi bwe bagamba. Kati munnange olwokuba nti baali bamuggyeemu ekitundu ku mawuggwe gwe n'abeera nga infections zaamukwatanga nnyo obulamu bwe bwonna nga zimulumbagana nnyo. Kati mu bulamu bwe ng'omusajja abadde akuliridde era kigambibwa okuba nti abadde mu kugulu kwe kuno mu viivi eri okugulu okwa ddyo abadde alinamu obulumi nga butera okubeera nga bumutawaanya ekintu kyabadde ayogerangako nga abadde ng'akyogerako nga physical humiliation kiraba nga ekiswaza mu mbeera ye ey'obulamu ng'omuntu ku mubiri gwe. Kakati bw'atyo mu buto bwe ono yakola nko ku night club nga bekugenga bouncer era ng'asiimuula n'okusiimuula n'okwera ng'ayera olwo nga tannaba kubeera ng'ate munange agraduatinga yali akwasaganya emisomo yadde nga yali akola obwa bouncer yeeyiiya ku club emu munange oluvannyuma n'agraduatinga nga chemist ku local factory yakolayo era yakolako n'omukyalo omu ku factory emu gye yakolako side zeeyo mu Argentina. Oluvannyuma lw'okubeera nga agraduatinga nga chemist yakolako n'omukyalo ayitibwa Esther Balesterino. Ono kigamba okuba nti ono yali ng'akampeininga nnyo ng'avumirira nnyo owannakyemalira mu ggwanga erya Argentina era oluvannyuma yakwatibwa n'atulugunyizibwa bwe yansusso n'omubiri gwe oba omulambo gwe tegulabikanga yatulugunyizibwa omulambo gwe ne gubulanga buulaba wano era abamu emirambo gyabwe gyabulira ddala Uganda tebamanyi kugamba abasajja baga nti bakunnyika mu asidi okulira bagamba wano Uganda nti bakunnyika mu asidi n'oggwerera n'amagomba gonna. Kakati munange bw'atyo n'afuuka Jesuit olwo ayingidde obufaaza n'afuuka father. Kati yasoma kigamba okuba nti yasoma philosophy era mbu n'asomesaako nga lecturer owa psychology. Oluvannyuma bw'atyo n'akuzibwa n'akolako mu gavumenti n'akolako nga provincial superior wa Argentina mu 1973. Kale munnange Pope obulamu bwe nga bwe nkutegeezezza nti tebubadde bwangu nnyo era munnange eyo gye yava mpola mpola najja ng'asenvula paka lwe yafuuka Pope. Bangi bamukungubagidde era nga bagamba nti abadde musajja nnyo abadde ayise mu mbeera ey'amaanyi ennyo ey'okusoomoozebwa paka okutuuka awo waali nti teyali mwana w'abawejjere. Kakati bangi bamukungubagidde era nga commitment ye abantu bagiricognizinze nnyo newankubadde nti yajja kuba papa era still ng'akuliridde nti si muntu abuluddeko ennyo ekiwanvu ekiri awo naye nga profound legacy ye egenda kuba bannange ejjukirwa ebbanga lyonna. Italian Prime Minister Giorgia Meloni agamba nti mawulire gano gannaku nnyo era bw'atyo akungubagire wamu n'ensi yonna okutwaliza awamu. Kale munnange ye Pope Francis bw'atyo bw'afudde bubaka bwe obwasembyeyo nga bwe nkubulidde waggulu awo nga babusomera abantu ku lunaku olwa Easter yabaddewo naye munnange ate Easter Monday weziweredde essaawa 1:30 wetutegeeredde nti Pope bw'atyo yassizza omuka ogw'enkomerero ku myaka 88. Omukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe.